Mbalamuza basebo na banyabo mwena. Ekitongole kiyitibwa Sao Uganda. Special Anointing Oil Uganda. Tusangibwa Kyengera Buddo. Yutwazimba Valley Addition Center. Nga tuigiriza abanye Uganda. Okulima n'okulunda okw'omulembe guno. Nga tudiringira mu herbs and spices. Omulembe guno ogutulimu. Abanye Uganda balina okuyiga okulimira abafunda. Okulunda abafunda. Ate ne bafunda mu kinene. Tubategekedde omusomo. Burunaku lwa mande yugo kola ne Sao Uganda. Burunaku lwa mande junk factory ya fe, kubali addition center ya fe, Kyengera Buddo. Tuigiriza abanya Uganda okulima rosemary, okulunda obumyu, naye nga ebyo byonna by'olimye oba n'olunda. Sao Uganda yebigula, ntubigattako omutindo, nitukola products zonna z'olaba, ekyekyolaba. Mande, sawa satu, tubalindidde. Enamba y'essimu, eri 0 7 8 6. 2 3 3 5 0 5. Ya eyatero eli 0 7 0 5 5 10 9. Bwe bango obwavu bukuruma endwadde zikutawanyiza otawanyizibwa okulima n'okulunda. Wegatte ku Sao Uganda lunaku lwa mande saawa 3 kumacha omusomo gwa bwerere. Mujje tukolere wamu tutambule mbulamu obweyagaza. Sao Uganda SAO S stands for special. Special kitegeeza ki? Special kitegeeza ng'omulembe guno ogutulimu gwanjawulo ku mirembe gyonna egimali mulabyeko. Omulembe guno gwanjawulo nnyo nga tuyigiriza abasajja n'abakyala. Osobola kulundira wafunda, osobola kulimira wafunda, ate n'ofunamu sente nyingi okusinga inana eka z'ettaka. Sooka okukituma special, ate ntukkiriza nkatonda tachuuka. Nayo omulembe gukyuka. Then tuyina ebayita anointing. Ewaffe mu kyalo omusajja bwe yalundanga nnyo ente nezizaala bulungi bayogeranga ng'aluka omukono gw'okulunda, aluka omukono gw'okubaza emmere. Bameka abalokiruddeko kitegeeza ate bapasite ne bagoba emizibu bagamba ng'aluka amafuta. Abeera anointed mu ekyo. So kati nga Sao Uganda erina businesses 7 oba activities 7 ogenda kulonda komeka 3. Nawo nobera odi anointed mwecho oba nosukuluma mwecho nosobola kutambulira mulamu bweyagaza. Je tuli bakaba bange? Then all stands for oil. Gamba oil. Oil. Yogera nnyo. Oil. Buli kintu ky'amaanyi kyona kyolaba. Amasanyalaze bagalaba ago mu transformer basamu oil. Gana amasimu gumukwata mu mirongooti basamu ki? Oil. Kitufu. So Sao Uganda ya manyu kumulembe gunu erimu n'amafuta agama mafuta. So tegenda kukoma tegenda kuzikira mukubo tutugenda kulemererwa engineer for gendo lutandise tulina okulimalira kubanga tutademu oil emala. So tubadde abanya Uganda kampuni zazize nyingi n'abakolesa ebintu n'abalimisa ebintu at the end nimukaba akatale. So kati Sao Uganda twazize nga twetegese gama nga twetegese gama neiba tumarako. So katika kukituma erinya special anointing oil naye twakijja mu Bible mu 2 Kings chapter 4 from verse number 1 katinange ni chinjira ngu Uganda yaffe ngabu yali part of Africa nava ya abasajja ngaba akateba ni bakola factories gama factories ni tubali mise ebintu nitubigattako omutindo nitubitwala China nitubitwala Dubai nitubitwala mu America akasente katandika kuva weru nga kayingira mu nsawo yaffe abanya Uganda nintegeera ng'omusajja alimye rosemary katano musajja avakweta rosemary amiyo ninga satu avakuzikwata katikati balimukwata sente aweru omusajja alimye ki bw'olima rosemary n'omuleeta wannu atenze ningattako omutindo ninkolamu akantu kano okalaba ninkatwala mukatale mukatale olina akagula n'akakolesa kitegeeza alimye afunamu agaseeko omutindo n'afunamu n'asuubula n'afuna n'akakolesa n'aganyirwamu ensi bweto bwetambula tumakitegeeza ensi etambula etya alima akola atya agattako omutindo n'akola atya asubira nakola atya akolesa nakola atya naganyirwamu. So kati ninsanga ng'ekisobola kujja omunya Uganda mu bwavu mubadde mukaba akatale gamba akatale inga rumonde bw'omulima amatooke enyaanya katungulu kimu bwebireta mu katale ekinene bimala mwena kumeka nibitandika okwononeka
Kati nintegera nga lumonde bw'omugattako omutindo, ennyanja n'ozigattako omutindo, bbiringanya n'omugattako omutindo, ekibadde kimala ennaku nnya ttaano mu katale kisomera kumala omwaka mulamba nga kyali katale nga bakyakirwanira. Kokuzimba kibayita variation center. Yogera oluzungu. Soka tudiringira mu herbs and spices. Yeah, business number one gama herbs and spices. You get a zoom. Some herbs and spices. Pre-net writer, king of herbs and spices. King of what? Herbs and spices. Number one, mamita lozimero. Gama lozimero. You get a? Lozimero, ye kabaka we dagalari yonna. Ye kabaka we virungo byonna. Katinganze kateba nindaba. Bendimi saba nya Uganda lozimero. Lozimero sobala kumusa muchayi. Lozimero mamuteka muchayi oba. Lozimero sobala kumusa munyama chitufu oba. Lozimero mamukola mpafyumu chitufu oba. Katininda manga lozimero. Beba tisobala kumukola mwebe ntukumi na mmeka. Tasobala kubula katale. Katuko kufoyi ninga mabanya Uganda ngeenda kubani misa lozimero. Beba maro kumulima bamulete wanu tumukole mwebe ntukumi na mmeka kumeza. Betumara okola ebintu bino byona byona bakumeza atetu bitwale twebaza mukama twine eduka Tanzania twine eduka Kenya twine eduka Germany twine eduka South Africa twine eduka Congo twine eduka South Sudan atetu twine amaduka runana mwana mu Uganda 840 outlets mu Uganda yokka ateye company sokede ko dala mu Uganda nga ya muchiga ya munyankole ya murugwala nge ngekola products makumyana mpaye mu ngasi ya muhindi jimpe gama rosemary tukola mu ebintu 10 na meka 1 tukola mu chibaita essential oil yogera ruzungu essential oil wa rosemary akola ebintu bina oil nuwolaba akola nga preservatives. Oyirono mukuba mayiti ye mulago mayiti ne male myaka musanvu ngengankalu gamba ishesho oyiro ishesho oyiro wa rosimero ye bakola mu air freshener oba perfume gamba uu ishesho oyiro wa rosimero ye oyiro batabara mu bizigo bamutabara mu biki ateye oyiro akola vicks. So bobo oli wanunga wazibikire nseke olumubade wechiwanga oyela bila la bila etondo rumumu ngalo zonoru nusa bwote mudachika biri omare myaka musambanga toze mukwera bila simu kwera bila byawandikwa kwera bila ebintu bobo inabana ngabera bila la bila omare mutuma u nakawunde mama u ndetere swani na jane chijiku noga mane nakanyikeyo mama u ingira mu nyumba ndetere katambala kange ko mutwe na jana kalega ka mama mbagenyi. So katika oilo kanu babe kama yakana kuchanja bile bwerere otale okwera bila bila tale wo bwerere okutonyeze etono lya mutwaro ne kati nyaga kuchanja bila bwerere no sigana ngo okoze boto omutwe weza kandikire kugu okora boto mungayo no sika ndachika bitoso akuda mukwera bila myaka musangu obwongo gwe bukola sente obwongo gwe bukola chi atende obanga tokoze ti ti emirundi esatu ogenda kutambula mpora mpora ogendola bo musawo obera ngo ine kizibu kubongo oba kuchiwanga. So mu rosemary tukola mama janigan agwaita pure organic rosemary omukazi olumizi bwo mugongo abasajja bonna oyina abaana abasoma nga tono bakutwala yo school fees osoka nogula kano kekate ka college bobanga oli wanu ngo ine simu nebaita smartphone genda ku Google samwe kigambo rosemary tea benefits. Universities mu America abiri musanvu zatula okumala emyaka asatu nga banoonyereza kintu ki oba muddo ki omuntu gwasobola okunywera mu kyayi obwongo nubukola nnyo ng'agenda ku mulimo oba agenda mu exams ne bajjayo kye bayita rosemary. Bwe bamala okukitegeera rosemary ne bamukweka ne bamujja mu Uganda. So akantu kano kanisa 15 katwalo teke mu kyayi teka kawunga teka mushukari omwana gagenda kusoma bwatuka kusoma na saba poroji aja wakajiko na teka muri poroji nanywa tasobola kudamu kwela bila la bila ato munembe gwacho katocha sobola kulimba muntu tocha sobola kula chi omuntu ogenda kumulimba ojja yene simu ujiraba
No samwe chigambo lose multi benefits byonabirwa. No rana university zone za chikakasa. Otikange chinjogera ko chitufu. Essential oil bamusa sanitizer. Muchi? Bobo fune lose mero kola boto mungalo zo boto. Obuka bonna bonna buno bwa kuchi bonna bwa kokusidyo so tegede mutegeza. Kyo. Abanya Uganda gaba abanya Uganda. Tuchari mu king of herbs and spices. Tusose rosemary. Mutiki nge rosemary. Tugeze kubaita strodola. Gamba strodola. Strodola gwe muti gwe fana gandiza ogwa kartusi. Gamba kartusi. Ogwa muti gwa laba gukure myezi mukaga. Guangale myaka chikumi kudawa guru. Gwa mara gusimba buli myezi esatu kwena ojano jakwa makola. Gamba makola. Amakola gafanagana bwe gati. Bojja kwa makola mu mwaka ojja kwa makola mirundi emeka? Amakola ago tugenda kuyigiriza ogajja motya oyiro. Oyiro oyo yeva kolesa massage bana ba massage. Bana benviri. Mukazi wa mara kusiba enviri yeva kolesa mu nviri. Ate oyiro wa strodola akolanga preservatives bana abafumba soda. Hello? Bamuteka musoda soda na maremya emyezi musanvu ngali katale kitegeza oil wa strodola ali katale ekidomola chimucha oil wa strodola tuchugula millions 10 ekidomola cha 20 liters chiva kumitena buli mwaka. Hello, strodola musimba otya omusimba munsalo saro strodola musimba wa omusimba mulujjalo. Bo musimba mulujjalo ayambaki agobe ensira awaka agobe ebiyenje awaka mu strodola nuolaba mwe utukore eddagala litte ebiyenje eddagala litta n'ensiri. Halo die eddagala litta bwa munyera ga munyera bana bamanyi bwoba oli musajja mulimi ogenda kugula emiti ya strodola 10 omutwalo gumu ogenda ogisimbe mu kyalo kyammwe. Bwomala okulima kabeji n'olima ennyaanya nezituukira wamu mu kidibo oddira evvu lya strodola n'olisa ku nnyaanya ennyaanya emala emyezi esatu nga bwe wagiteeka mu books. Abasajja n'abakyala abalimu kasooli abalima ki abalimu ebijanjaalo bw'obiteeka mu gutiya harimu akawuka bakayita batya kawukuumi ogenda kuddira ebikoola bino bya strodola omukalu opakirire mu gutiya ya kasooli mu bijanjaalo emyaka esatu nga tosanzeemu kawukuumi. Gama strodola akatika nkumi biribiri gugule gusindike mukyalo wa jajjaawo owa nazaalawo asimba omuto gubayita strodola yogera strodola. Katugenze ku muti ogubayita lemon balm yogera oluzungu gama lemon balm. Strodola omuti gugunu gwa nusu enkumi biribiri sisinziira ogusimbye otya bw'oyagala ogusimba wakanga ekimuli ngaki n'ogusala gusigala wakanga ekimuli gusigala mu lujja ng'ekimuli nga gugoba ensiri gugoba enswera gugoba ebiyenje. Abanya Uganda mulwala nnyo ebiyenje bigenda biva mu toyireeta ekiro nebitambala n'obusala ku maswani n'obusanga mu kabada ani alabalabyeko mu kabada jakwetalo genda kubula mu nyumba bitambula n'ekusuuka byavudde mu kiyigo n'obusanga bitambula n'ekuki katugeoye bakaso simba omuti gwa strodola gugobe ebiyenje. Bw'oba olina latrines nezaffe z'omukyalo ogenda kukwata amakola ga strodola. Halo, ogakoleza omuliro gasuule mu toyireeti oba ogenda kuddira evvu ogenda kutema omuti gwa strodola ogufumbise otegede evvu lino erisigadde olusuule mu toyireeti byenna egenda kuka envunyu ebiyenje byonna bife n'ekivundu. Mukubire ngereza manyi basomeseza bwerere. Ani obaje ko sente okuyingira? Ani asasude sente okuyingira? Yekati mukubire ngereza manyi nduwanja uru. Mu Uganda taro omusajja ateke ko musomo nga guno ni muyingirira bwerere taliyo. Atenga nchikoze ku manemi yake meka? Nga musomera bwerere ana chikora. Hate ni kugamba bobanga tokute komona mando okolesi bobato kute komona mando eri okolesi okutusa bona akoroti kirasa bajita tegeera mangu otambulire bulamu obweyagaza.
Tuina echiwaita lemon balm. Yogere shika mo lemon balm. Mwogere. Lemon balm tukwana mwe dagaradi abikabi na. Lemon balm akene nulobu tuwa mumubiri. Tumusa muti mix, muti spices, echinzara shirwa. Nutumusa nechiwaita vitu. Vitu na itumuina. Abetaga vitu mugenda genda wali. Taliyo. So katele dagaradi afe tukwana mo lemon balm. Bana abarwadde ba pressure, abarwadde ba alsazi, abarwadde ba shukari. Okusingira dala bana ba urire ntunu singa ziba kuba. Tosa kutambula kufana no tuka get ngoduka. Owo tanze nobobera mu kisengeri, Kampala mukade, ngama Kampala mukade. Ngo okutuka ero tan. Ari mustondola gama stondola. Tugenda kukola sweet Pepsi. Tugenda kukola sweet Nenge zafe tudiro mudo gwa lemon balm nemi nuteka muno mubisi gwenjuki ye sweet Pepsi tari muke mukozi nonuna omurwade wetfuba omurwade wa rukololo abasaje n'abachara bayimbi ba pasta baburenjiri nyo ba sheka babelanga bazina kumacha mudachika biri omuguwe nsimbo omuguwe daru omuguwachi bana bana bagongo barowa sogenda kumuleta bamuyise wanu bamuteka mu kitagata kama kitagata omuddo guno gumuyite mu dakika bbiri ogenda kwanga omuguwe ddala akoze bwati abebutabuka ndukumi kwa mara kw'emirimu bobamba oli bantu ngoyerabirarabira oyina abaana gamba abaana bwe babeera nga beebasa ekiro bazuuka saba kumuguwe ekiro okufuka ate n'omuwulira ng'atomedde esefuli ali musijiri ngekuba ali mubuze n'abantu abakulu babikola bw'alinnya motoka genda e Masaka n'alaba ng'emiti edduka eddawa ng'alaba abantu badduka badde emabega ani okyali kituuseeko walinya moto kegenda maso nange emite dawa ani ochalinga kituseko katoyeta agechibaita antimisia antichi omunywera mu chai oba no ogenda no mukwata no muteka mupiro no yebaka ngo osiko osikaka wo okali bobango ina abana babwe nsimbo ino muguwe dalu waya stanse kumuvako vako oba muntu eyanywa nye njaga hallo kama Jamuri omuto ogulabye gwanuse 10 meka twala pa film abana abachabo yakalobise kula sekwano obyesiga abachabo tya kuva yakantu akalala eriri eri Kampala mukade bomarobi nabanokola yobwo oteka maza agabuguma no tula mukatono ogenda kula ngo obuchafu bona bukola chi eh munyize gamba strodola gamba lemon balm gamba antimisia gama lavender tukola mwe chibaita essential oil nga essential oil wa lavender yakola air freshener bana abasajja bayine moto wangu buyingira motoka nosanga makachi akawo obaga na masinzo age bay osanga makawo oba makaga abagaga bayine bakola mu kinabiro kati mubite byo natugatta munu tukola muka oil gamba ka oil nge kidomola cha essential oil wa straw dollar lavender gama lavender bo mixing na antimisia ne rosemary oil tukola mu oil on agoba enchacha mudachika biri ne kitundu dachika meka agoba enkanyanya enchi omukazi azizana nga face eri bwete tanse kwezinga zinga bwo sare ebirevu otandika okubutuka butuka omukazi bwa sare ebirevu eri Tanzania eri eri wotegede oyino kuisa okano kata wana nagenda okutuka nga Kampala mukadeyone eri chi bomara kusale chipalata nga chino soko la bonu awani manager wa soko la gezi ola bwa sale bere vune mviri zona ne bere vuna tale kaona katono kanuke ka kolesa tasaba kutuka mutuka nyagara mulabe oyoze na yenga ina face yezinze bweti ngenda kumusiga oyo mudachika meka agenda kudabuto buli mukazi yenango oli wanu buli musaje yenango oli wanu na yengo omanyi oli mufumbo oyitaga ka oyirukana ngateka kubanga abana ukokolesa abantu abala mwine ngalo zikari bakariba ogenda kwata ku mama wabana ekiro mama wabana badaroza wechi bina bambanja aba banka ere banja omukwano gwande gwakatandi kampolampola atego no musta kwetu wabugona no muwala omukwano nuguda yo soka to engalo zo mukazi no musazi no kwanga zikola chi kama janja bere bwerere ateba na abasumba abasambira abantu ga musta kwengalo agenda kumukwata kuchipata talinga musta ko steel wire ka oyira ko nyagaro sige mbirevu abanya Uganda abanji abasajja ekirese kansa buli chalo chiriko mugade wa kansa
buli kyo kiriko omulwadde wa ulcers, buli kyo kiriko omulwadde wa pressure. Alo abakazi kumi bagenda mu lwaro, kumi musanvu babasala lwaki? Kubanga mukolesa ebintu nga tumumanyi babukola muki. Abanyayuganda abangi tubamanyi after shave bamukola muki. Oyimiriza wano omusajja agenda mu saluuni buli wiiki ne bamusalebere ne bateekamu after shave, naye n'omuza mu after shave bagikola muki? Takimanyi. Omuddo gwa sawo konfure ogenda gusimba mu lusalosalo, bagusimba mu mwanyi, bagusimba mu lusuku lw'amatooke. Mu lusuku lwaki? N'ogusala buli wiiki simeka? N'ogwanika n'oteeka muki? N'oteeka muki? Kitegeeza omusana bwe gwaka nnyo ng'emmere y'omunyu teriiko n'omuddo gw'ente gukaze, otandika kuggyayo buli ng'ossa mu nte, ossa mu bumyu, ossa mu mbuzi. Bw'oba oyagala gaggawala olina okuba ng'olima n'olunda nga tolina sizoni, mu musana ng'oyingiza na mu nkuba ng'okola ki? Anakitegedde? Tuyina ebintu bino birya abiri mu bina. Tuyina rosemary, tuyina bajaji, tuyina strodola, tuyina lavenda, tuyina link. Gamba link. Leek. Leek. Katunguru tukakoramu ebinzaali kabarege mukuru kintu. Kwa katunguru mwena mugenda kalima. Kekwakoramu ebinzaali. Gamba tugende maso. Tuyina iliki. Gamba iliki. Yogera oluzungu. Yogera. Kile emu ya iliki, tujugule emitwalo munana enkalu. Kile emu ya iliki, tujugule emitwalo munana. Buli lunaku twetaaga ttaano emu ya iliki. Buli lunaku twetaaga ttaano kumi za rosemary fresh buli lunaku okuyimiza akatale kaffe. So tuyina ogwaita lemon meat guno gwe tukolamu eddagala lya mannyo, gwe tukolamu ne preservatives n'ebintu ebirala. Tuyina kye bayita hole basil, basil mujaja, gama mujaja. Tugula omujaja naye si guno ogubalimira ku musana, tugenda kubayetera tensi bagulimira mu nyumba. Omujaja gukulira emyezi emeka? Eka y'omujaja buli myezi esatu ekwa miliyoni z'amakumyaka. Omuhindu byategera ng'eddagala ly'olubuto balikolamu mujaja, ate Uganda ebeera n'omujaja mungi, ne baleeta propaganda nga bw'onywa omujaja oyerabiralabira. Nemuva ku mujaja bono batukolera amakerenda ne baleeta. Gama aloe vera. Aloe vera kigaji kyekiri munu. Buli olina abaana abalwala malaria malaria. Kati obweyagaza simanyi kyakukola, kino ekicupa kirina okuba waka mu nyumba. Tuddira omuti guno nitugattamu ekintu kino nitukola ekintu kino. Kino ekintu kirina okubeera mu makago wali kukabada omwana ga maama olubuto obusandikira bubiri, maama omunda ogenda kukola ku macana olina ng'omubiri gwonna koleze ki? Olinga yasize bakubye kubye. Kintu kya mutwalo kitwala awaka. Oyagala gagawala? Bameka oyagala sente? Obulamu bwe bukola sente. Obwongo bwe bukola ki? Tamaliki gamba naiba tamaliki. Bameko kimanyi mu Luganda. Tamaliki kye kinzaala ekiganda. Ye ntanga wuzi ki? Omunda ebeera yero. Bameka mwe kimanyi? Ekinzaala ekiganda, gamba ekiganda, kiwonya endwadde abiri mu nnya. Ye ddagala erisookerako ddala erya kansa. Ekinzaala ekiganda kye kibakola mu kopagaalo. Gamba kopagaalo. Abagenda gatugana bamukola bwematubwe bati kinzaala ekiganda. Gamba ekiganda. Olwo yenna ayagala kusala olubuto, oyagala kusala amasavu. Halo? Naye tukuyigiriza okikola otya kubanga kiddukanisa ate kitta. Genda okiyengo kiteeke mu kyayi, ogenda kuddukana ekiro kiramba. Naye tukikwata ne tukinafuya ne tugattamu eddagala lye bayita black seed. Gamba black seed. Gamba black seed. Yenu. Ate nitukora ekibaita coffee mix. Gama coffee mix. Abagala kusala olubuto munaku musanvu ng'olubuto lugenze naye ate omubiringa tugugenze. Enu gama coffee mix. Bana abasajja abateera nnyo okulya ebintu ebisiike. Gama ebisiike. Emisuwa ng'eriko amasavu. Abateera nnyo okulya empuuta, kulya ebyenyanja, kulya ebyenda. Gama ebyenda. So katika nge oteka mu mazza agocha n'oteka mu kashukari kakola nga majani nonaze emiswa. Halo bana abasajja abanafu eri mu maka mu kisenge ng'emiswa yonna yazibikira omusaayi bwe gujja tugutambula bulungi, ayina watuuka n'abeera nga emmotoka epipira. Gamba neiba topipirira mukubo. Akawunga gamba akawunga. Tuyina akawunga ka bulijjo, gamba ka bulijjo.
nyagala okasale okateke ku tray, funayo tray. Akawunga kano kalimu nutmeg ama nutmeg ne kama mayuru bw'omala okukagoya n'okalya gama ngoya. Kagame yali ayagala kulwanisa zino za sode zake mukozi mu nsi ye, nenawe nga tusoboka n'alimisa abantu be omuddo guno. Buli akuba kasooli, buli akuba ebintu ebyokulya nga bakubisa ebyuma biri bakubiramu omuddo guno, nga bw'omala okulya akawunga kali bwebanga kalimu obuntu guno kanendega lukola nga magineti liddamu nilukenenula buli obusitiiru waya. Mukitege kitegeeza buno obulwaza kansa, obulwaza kokolo nebiki byonna nibukenenula. Omulembe gw'abasajja bano abatoto baali bakola omusipi omuki nga guluko magineti, nga bw'osoba magineti n'ogenda kutambula kutuuka waka nga injini eyekanga, ate nebadamu nakola eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Ng'akasente k'ofunye mu ntemu matooke mwanyi ku musaala olina okudduka kugula eddagala lyaki? Ne twebaza mukama gavumenti ya Uganda emisipi yagigoba. So katwebaza mukama Sao Uganda baleetedde eddagala eryo baliteeka mu kawunga. Gamba kawunga. Kooli akawunga kali buli obusitiiru waya, buli obupecupica obusigalidde bwonna ka 2500 kiro emu kagezeeko ogende okagoye okalye, ogenda kunyumiza ekika ky'owamu. Pina ekyo bayita omulondo, omulondo guzibukula emisuwa. Gamba emisuwa. Yogera oluzungu. Omulondo guzimba omubiri, omubiri gulwanisa ki? Soko somulira kange. Buli omu ogenda kunywa akacupaka. Buli wiiki olina okunywa akacupaka lwa? Ak'omulondo. N'ozimba omubiri, omubiri gubeera nga gulwanisa endwadde, gulwanisa endwadde, gulwanisa endwadde. Tumwerabiramu enna nga tulyako nyama ya kamyu. Kansooke nyweko, sooka nyweko naawe tulabe. Omulondo guwo manga gulimu omubisi gw'enjuki banange. So basema ne banyo mwena abatulaba buli lunaku lwa mande, buli lwa mande tubeera wano ku factory yaffe Kyengera Buddo nga tuli ba Sao Uganda. Tuvuddeyo ku mulembe guno okuyigiriza Abanyayuganda okulima n'okulunda, nga tubayigiriza okulimira abafunda, tubayigiriza okulunda abafunda, ate ng'osobola kufunamu ekinene. Omulembe gukyuka naye Katonda tacyuka. So kati naalaba ngu abasajja abanyankole mu nsonyiwe balunda nnyo ente. Kati ente etuuse ku miliyoni zibiri enteki, naye ng'omusajja asala ente warufura akwata miliyoni bbiri n'agula ente mu faamu ya muntu ku kyalo kyona ne basigala abalala nga bonna basigadde n'ennaku. Kati nindaba nga tusobola kukyuka, omulembe gukyuka, omulembe gwa compact gwayita. Kati tuli ku gwaka memory. Compact nene yali ku nyimba 12 naye akamumule katono kali ku nyimba meka 10 shejo. So kati nindaba ngu ekyalo bwe tufuna abasajja n'abakyane balunda obumyu gye tuli, obumyu ntubukola mu sausages, omumyu ntubusupplyinga abachina, kitegeeza kateeba bw'akwata miliyoni bbiri ezibadde zigula entemu n'agenda nazo ku kyalo ku LOC, ate miliyoni bbiri zigula omumyu 10 families 10 nezifuna school fees w'abaana. Mukitegeere bakaba bange kw'okuvaayo okuyigiriza, ate n'agenda okulaba ng'omusajja n'omukyala atandise kulunda obumyu. Otandika n'obumyu mmeka? Akamyu kazaala ku makya, akawungeezi kabeera n'olubuto. Akamyu kazaala emirundi 12 omwaka. 10 nameka? Ente ezaala emirundi emeka? Ye? Kati nindaba ng'atandise n'obumyu busatu n'akasajja kamu. Agenda kumala omwaka mulamba abeera n'obumyu 10 meka? Obumyu meka? Obumyu 12. Obumyu 12. Buli kamyu tukagula emitwalo emeka? Ze sente meka? Tutandise ekibalo. Otandise n'omunyu busatu, okumala omwaka, omunyu obulundira mu garaji, omunyu bulyaki? Emmere yonna ey'obulya tebagitunda. Otandise n'omunyu busatu, obeera n'omunyu 12 omwaka. Buli kamyu ka mitwalo esatu esatu. Ezo sente meka? Miliyoni zinkaaga. Naye ng'ozirundidde mu garaji. Sawa Uganda yegula obumyu, tubukola musesejeze. Tuyina hoteri na leero balina enusu omutwalo omutwalo, ogenda kulya ennyama ya kamyu ne chips n'ebirala leero. So mwena abatulaba ku TV yaffe ennungi enganzi, tubagaliza obuwanguzi mwebera kutulaba. Tubadde mu musomo gwaffe ate twaguteeka buli lunaku lwa mande, mande sawa satu tubeera ku factory yaffe, factory ya Sao Uganda, nga tuyigiriza Abanyayuganda osobola kulimira wafunda, osobola kulundira wafunda,
ate nofuna munyo. Tuyigiriza abasajja n'abakyala okulima n'okulunda buli lunaku lwa mande. Bwebanga otwetaaze ennamba y'essimu eri 07 86 233 505 eya Eyatero eri 07 05 5 19. Bwebanga obwavu bukuluma lope ku Sao Uganda, yugo kola ne Sao Uganda buli lunaku lwa mande chengera budo sawa satu omusomo gwa bwerere mujye tukolelewamu mujye twegatirewamu sire kutambula mu bulamu obweyagaza nga part of Africa tugize ku ntiko mukaba bampere sente.